Omukulembeze w'eggwanga lyo Kaguta Museveni gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza gavumenti bwegenda okwongeza emisaala gy'abasawo bonna mu ggwanga ng'agamba nti bakola omulimu gwa ttendo era basaana okuweebwa ensimbi ezibagyamu. Ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga kyalaga nti Dr. Atandikirwako alina okufuna obukadde 5,400 abasawo oba bannansi abalina digiri balina okufuna obukadde 8,500 badokita bakyagezesebwa okuleba kula amannyo. Abatabula eddagala n'abalala balina okufuna obukadde 2,700. Abasawo bakyagezesebwa okule bajjanjaba n'abazaalisa balina okufuna obukadde 2,200. Kyokka Dr. Musaala akule basawo bakyagezesebwa agamba nti kino tekiteekebwanga mu nkola. Kyenyamiza okulaba ng'olwaleero mu ggwanga lyaffe osooka kwekalakaasa ne balyoka bakuliriza. Tumaze ebbanga kubanga ffe twasoma tuli basawo nga tukozesa engeri enungi ez'okuwandika ababaluwa ez'okuba amasimu naye tulemereddwa. Tutuuse we tugamba nti nno tetugenda kufiira mu malwaliro, tetugenda kulwana n'abalwadde batuwe emmere yaabwe gye baleese mu malwaliro, oba tetugenda kukkiriza munnaffe omu atandika okusaba abalwadde nti nno mpaayo omutwalo ndike nkukoleko. Dr. Lumumba agamba nti bawadde gavumenti ennaku 3 ng'ekoze ku nsonga zaabwe era mu nnaku zino 3 bagenda kukola ku balwadde abeetaaga obujjanjabi obw'amangu oba kiyite emergency care. Era services gendo kolako bon abachala abazenga bali meredde okuzaala abana abafunye accident bana badawo nga mulwadde nagwa wansi ekyenda kyesibye umwana yesika abo tujasiga tubakolako kubanga nga basawo tukimanyi tufi tetwagala kulaba ngo omuntu munaigana yenafwa. Let us be paid like other government officials. It is not fair to ask the interns. And a very, very hungry intern is very dangerous to the patients. Asabye omukulembeze w'eggwanga ayingire mu nsonga zaabwe kubanga amanyi bulungi embeera mwe bakolera n'omugaso gwabwe mu malwaliro. Baveeyo batugambe batya bagenda okola ku nsonga zaffe ate si batya mu bigambo twagala ssente mu bikolwa. It is hard to believe and it is hard to imagine that nothing is clear about our allowances that we are supposed to get. Dr. Samuel Odong Oledo akulira ekibiina ekitaba abasawo mu ggwanga ategeeza nti abasawo bano be bamu ku bakulembeddemu okulwanyisa obulwadde bwa Ebola era nti singa gavumenti ewuliriza nsonga zaabwe bannayuganda batuuse okufiira mu malwaliro. N'emmotoka zemuvuga tewali gy'oyinza kuvuga nga totadde mu mafuta. Kati gwe lwaki okitwala nti nno ye omuntu ayinza okutambula nga talina gulukose mu mubiri nga gyasula bamugoba tewali landlord akkiriza musasula oluvannyuma myezi 3 taliiyo. Dr. Ledu mu ngeri y'emu asabye bannayuganda okugobera amateeka g'okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola okusobola okukitula ku nfeete. Ebola wakukwata mu bantu 10 baba akutte 8 ku 7 bafa. Posiano Mukibi, BBS Refiner, Ageesigika.